nasubira ko kumbao na ntia soma asina mara kusoma tambogo iranga nene misume ni disala ngana basala mala kakati na mara kusoma inga baba ganda bange tukoze tutya so bwanti mchale eno of course abantu bali bali mchalo zingolo ningeni nyo kukuredi wata nisokoneku ya na ulichemba gamba kumpi bakiriza bukiriza nene waka hatu mjotu gende Kampala nebaija nebaija ntandika ebola wakwe Kampala naigeza kwa kutandika workshop on workshop ye mkuluke mmoto wako kanika mmoto ka oba okukaya okusala ebyuma kati nenda banga tebikola nnyo nga embaawo bawa lyozikozeko technical background nali nfunye yali ensobozesa okubeera mu mbaawo olw'ensonga business y'embaawo business yaffe y'embaawo over 70% is machinery involves my mechanical engineering background. Kunorecho nemba nganyudwa era nga nsigadde nganyulwa okusigala ngaadi mu mbaawo mechanical engineering ebekyali practical ebekyali applicable.